Eh, ono omuwala kino ekifo kye yandeseemu nga kya bbeeyi. Alowooza agenda kulya ebyange agende. Tata Namande nga sisaaga kanfune wano akapapula. Njagala ajje wano eno omukozesa endagaano buli kyalya tukiwandiike. Eh, si byakugenda kundiira awo n'oviiramu awo. Amannya ge gabeera wano amannya nya n'omuwendo nze taata namande tebamala galya singa ntuttiyo eh, owange hello eh, bebi natuusewo dda pozi wangambye wano nga kula grandi eh, natuusewo naye sikulaba eh, kale dakika bbiri Eh, ogenda kunsangawo ndi wano eno wano saidi wano ewali obuti eh. Kale tugenda kukola nga bulijjo bila esanyusa ziri eseka mu mudu tulina ogijjuza tetwerisanaye okulya yakulemera musimanyi lwaki nga bazzi bangi nayisa omu naye bajje nze taata namande sizanya ngenda balagako. Oh baby ng'oluddeyo mukwano. Jaamu eh? Jaamu yankutte obwedda ndi walunaze dda obwedda mbalinda. Girls, you can have a seat. Oh, it's Thank fine. you. Eh, ate Bano mikwano gyange. Hello, Monday. Eh, Hello. How are you? I'm fine. What's your name? I'm Rachel. Oh, Rachel, nice to meet you. Nice to meet you too. Hello. Hey. Hello. How are you? I'm Diane. I'm fine, thank you. You're Diane. Yeah. Nice to meet you. Thank you. Baby, obwedda mbalinze, obwedda nno nengamba oba mwabuze. Nga sibalaba. Olaba hani nno olaba jaamu atukwatidde mu gugundi ku luguudo lwe tuyiseeko. Ah, nga mulabye. Oleka tulabye nnyo ebya Christmas anti obimanyi bitukwata squeeze. Mbitegeera n'omusana obwedda mu. Balinze mpulira ndi bubi. Mwekirabika temulinda nze njala ennuma. I want to take some guava nectar juice. By then njagala fish, you guys. I got fish. Yeah, I want fish now. Nze saagala fish, mpulira nja kunywa ka cocktail juice, I refresh myself kubanga nempulira nkooye. Okimanyi baire nga sinnabasanga. N'osegenda laba best eri ku hostel nga ali blast bizibu sena nenzimuwa. Sinnalya ze golaba enjala ennuma njagala okulya. Saagala nze na fish. Ogenda Fish kulya eyinza ki? okufumita amagumba oba Njagala fish. bampeyo ka chicken gravy awo ne ka cocktail juice. Nno Mpozi njagala mukyalya. kulya Naye nze okuva ku makya baby asangambye nti no we have a meeting like I tugenda know, meet. ate nkutegeera. Saalidde wadde n'ekintu ekimugamba Keeka bannange. kobaddemu ewaka awo. Makeup, kagoye. Ng'oyagala kusinkana baby. Eh, enjala ebaluma? Enjala ennuma. Enjala Eh, nno etuluma. Tewali buzibu. Wait, come waiter. Ayangweyo bannange bantu nabo butamanya mirimu Hello, gyabwe. hi. Hey. How are you? We are fine, how are you? Can I take your order, please? Njagala lemon flavor by the way. Mulinayo ne chicken gravy? Wali naye mwagala. Then ofunyeyo ne kapira okomanyi nti wano ke basinga okufumba ke nsinga okwagala okulya. Amagwe siguna isokolekera nze nabujjadde njala manze get me guava nectar then onfunireyo fish njagala fried fish. Okay. Oba njeyo ne ku mixed meat awo ennyama by the way I like meat too. Nze bampa like bring me kebab, chips, By the way wait. Bana njagala nange kebab naye bagimpe. Bampe ne fillet, eh? Just bampe passion. Only that? No, not only that, like after this ogenda kundeetera obusalads. Ngiye kuva nze mmala okulya samalira kulya ne salad fruits ne salads. Eh? Yeah, they also bring me Nange some salads starters. muzigatteko. I need like 10 minutes to finish all the orders, then I'll be back. I'll Okay, bring it's fine. everything. So, kati soko lindeko soko twemu akadakika katono twemalirize wanaye. Bana you guys. Kakati munaye ebyokulya byo mubitumye naye nga bwe mumanyi Kampala ye. Yeah, Wano akapapula kange. So no nsinga kwagala ka cocktail juice kange nyweko kubanga Eh, nina wano eno akapapula kange kyembadde njagala tuwandiike wano amannya go wano eno mpozi wangambye gwani Diane. Eh, aha, wandiike wano Diani ekyokulya kyolidde oba kyammeka oba kyakakadde then wano wandiikewo kyenfunamu nze nze nga taata Namande kyenfunamu nga nga bw'omanyi omanyi naawe bw'otyo naawe bebi bw'otyo bintu nga bw'omanyi bintu byambalirira. Eh, wano manya aha kyekyo kyokka kyokka kintu kitono wangi. Moment. Eh, eh. Ate wali buzibu mwe mujje musabe byonna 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 kyemwagala. Temufaayo. Biki bino byewakoze? Naye nange olaba nange Tewatulese. Nze saabitegedde. Olabanga okola diri, okola diri ez'amagezi. Munindeko kamale omubaako kyemugamba, munindeko. Kambeko kyemugamba. Baby, omanyi leero tetujja sobola, eh? Tetujja sobola, tufunye appointment kati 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 kati, ate nejja tugenda. Eh? Essimu nyinza obutaddamu gibeera nayo kati, enamba yange egenda beera nga teriiko. Owulidde? Beera Oh. bulungi. Badde balowooza bagezi, nze taata Namande bamala gankuula, nze siri mwangu. Badde bweyita nti bulowooza buwala bw'e Kampala, nze siri mwangu.